tuli ku lifestyle nsinzira wano wenyini okubanga mpuliziganya namwe mukola omulimu gwa amaanyi okubanga mutugoberera tubaagala nnyo n'okusinga kye mulowooza nze waswa Emmanuel wano nga bulijjo Rose Constructions ku 0788875 nze mbeera ku Facebook wali ojana likinga page n'otugobera nolaba tekiddako. Waliwo clip obedde etambula ey'omukyala Talia Kasim mukyala Wizo Manizo. Clip eyo yamubobonze yamukubye nga bwe eri enkola eya bulijjo. This is not the first time omukyala ono ng'akubwa. Omukyala ono omukyala mukyotala me myself nali ngenzeke wa Wizo ewaka. Not we are had some other businesses to do with them. Ne musanga nga yakazaala ng'akyatonya n'amabeere. Naye nga mukyala bika bulungi okitegeera. Naye muna abakyala nga abakyotala bawulira nga naye bamugunda n'ogaba naye. Where are we heading? Ensi eraga wa tuli ku kiwano. You know, this is not the first time. Because emabega kao, mchala wa muganda wa, you know, kanchogere clearly. Daniela, mchala wa Kamiri, yali avudeko, na posting ekintu ky'okuvumirira Wizo chechikola chakule, chokuwa Talia Kasim. Obo chitegira. Yampo kole ya post na mugama mchala munange, mvudeyo, mkutase, nsonga zino. Weruane ko, vino musajja lwacho okubwa okutuka kwecho, which means it's not the first time agent no post eno Daniel ajikola emyezi giseke mabega bwe kibi kitone nnyo kiringa myezi emeka etaano yakyogera ngalaga nti kuba kati of course Talia Kasim Daniel abamanyi bule kife wa Wizo and story badde nge runninga badde nga mujambi uli ya Wizo yakubye ebyo yabadde biti so nalo kwa namuga amanyi na nze mukazi munnange lwacho obelewo omusajja akutulugunya atakubala mu kitiibwa kubaganya enkya neggulo. Those are words from Daniela Atims ya postinga naye munnange ebiseera ebisinga mbaga mwamwe abakwana mugamba love is blind, love is unconditional era bakubaganya olwaleero ogenda okumaliza nga Talia Kasim akutemu n'omwana n'agamba owaaye awanye waawo kanfula omwana onkole ki ngende obo kitegeera clip eri ku social media okwetambula nnyo esaasaana olwebyo ebibaddewo wakati wa Wizo Manizo n'omukyala nebankubadde Wizo ye bwe tumuwuliddeko ku side ye okuva ku simu ndowooza Wizo agambye nti mune baadde bashootinga video era ali ku video shoot n'ebirala ng'omanyi embeera y'okwekazaakaza eyo so ye bwato bawadde side ye n'agamba nti baadde bali mu video kushoot naye of which akyogedde naye adde just akyogera kwejjako baadde bamugyako interview obo kitegeera so si byangu ebintu ebitambula bulungi karantiini enereese bingi nnyo omwoto gwaka ku social media kuno buli kanaku muwulire ono ne muwulire oli yonomanya bitu yalavu bizibu n'osanga abakyala nga Talia Kasim nga people are looking for them nga muneejaali bamugunda bamupempye enkya n'eggulu n'obuuza kati omuntu nga Talia Kasim kundabika ye bw'aba akubwa then ate omulala ali ku ki nze waswa Emmanuel.